Katonda afa atugamba nti alina bingi, in fact alina bingi n'ebimu tonnabimanya. Omwana w'omuntu bingi byatannamanya. Sitaani byagenda okukozesa ate nga bingi Katonda alina obitubuulira. Naye tetugisobola na kubigumiikiriza n'akatono kubanga lwaki? Omuntu oyogedde ku make-up yekka aganya okumugumiikiriza agamba nze kwekyo sisobola kivaako. Lwaki nti sisobola kivaako paka nawulya comment eyo nsonyiwe kale like no problem. Twagala kuyiga naye era ne comment nsinzira comment kubanga nange nina comment ginnalaba n'agamba nti nja bikozesa paka okuwulira obubi. Naye ng'ekigambo kya Katonda kitugambye nti alina bingi byagenda okutubulya byatannatubulya naye tetusobola bigumiikiriza n'akaki n'akatono kubanga lwaki tetulina bugumiikiriza mu kyo kati ng'alabira ddala bamumalawo kubanga bamuggyako make-up. Kati bw'aba alemedde ku make-up nga bamumalawo anaagumiikiriza ekira ne bamugamba nti kati leero ogenda kumala ennaku 3 nga tolya. Anaasobola okukigumiikiriza? Tolya tonywa. Nti essimu eno yajja Katonda yagimanya naye ate doctrine y'omubi ye kye yakola yamanya nti oleese essimu era egenda kubaawo kubanga bagambye kanisa eyasooka n'ey'oluvannyuma egenda singa. Kati nange ngenda kukola nti essimu bagyagala naye nze kye ngenda okukola ngenda kukola ekintu ekyo kimu. Ngenda kukola ebintu ebyesittaza mbiteeke ku ssimu eyo yennyini gy'obakoledde gwe mulyango guno oba muntegeera. Okay, ambaniriza mwenna abeekumira ku mukutu guno gwa UNIQE Media. Mbabuuzaako mwasiibye mutya, mwasuze mutya okusinziira ku time gy'olabiddeko vidiyo eno nawa bakulisaayo mu Easter. Easter katusuubire nti mwagiganyuddwamu spiritually, both spiritually and physically. Kasubete mwakomye mu kusanyuka na kulya mmere naye mwafunyemu ekyamakulu, mwafunye the importance of his resurrection mu bulamu bwaffe. Kale asamike gemanya ge bampita era ge bantuuma. Lola Nseruyima yali ku kamera okulaba nga buli kimu kitambula bulungi nnyo ddala. Olunaku olwaleero ankomyewo ne Sister Prossy okulaba nga ate atuddamu okusomesa n'okwongerayo okwolesebwa kwe kweyafuna about make-up okwewunda ye make-up. Okwewunda make-up okwetonaatona okwewunda okwolesebwa kweyafuna tugenda kweyongerayo nako. Naye mbasaba tubeere nga tuwuliriza bulungi tutegeere, then I think tulyoke tureactinge. Kyensaba, let us be open-minded, tuwulirize tutegeere, then tulyoke ate tukole ki tureactinge. JS Medical Hubs abali Nansana awo gy'obasanga okuba kweza ennamba z'essimu eziriko JS Medical Hubs okulaba nga ate musawo John omufuna live and clear ojja kuba oyogerako naye akujjanjabe baddiringira mu ddagala lya habo. Ne oba wagwa ku accident ng'olina enkovu zino ezizimba bakuggyako asikeeyo ezimba nebanga skin eddawo bulungi nnyo nini ddala. Eddagala lyabwe terina side effects nti oba onajjanjaba kino kiwona ate kino kijja kuwona ate kijja leeta kino wekinaba kiwonya ate oleete kino no. Gendayo omukubireko oba osobola kweza ennamba musajja mulokole ajja kuba akunyunyula bulungi. Akujjanjabe tusabe Katonda oyo atuula mu ggulu okulaba nga ate akuwonya. Vidiyo zino tuzze nga tukola twesanga ng'olumu tuyina be tunyiizizza oli n'anyiiga zonna nga nzitwalidde wamu ne ze tujja okukola maaso eyo. Olumu twesanga nga tulina okwogera bye tulina okwogera naye ate ne tunyiiza abantu mutamanya mujja kutusonyiwa tetuli bamalayika tuba tugenza obubi. Kale kansooke mpa omukisa
sister Prossy ababuuzeeko then tulabe tutandikira. Neyanza nnyo Sami okumpa akazindaalo era ndi musanyufu kuba nti nateera nkomyewo okubeera nga nzitanya ensonga. Nsooka okwebaza Katonda kubanga ntuusizza wano naawe akuleese akutuusizza. Tumwebaliza ddala, tumwebaza tuyisizza mu holiday ebadde empanvuwanvumuko. So ekitiibwa kisigala kiddira Mukama era nange nga mbabuuzaako mwenna gye muli yonna mu bitundu eby'enjawulo ku planet Earth, mwenna abawuliriza abaagala Kristo Yesu, abawuliza ekigambo kye, abamunoonya era Mukama Katonda mulungi nti ekigambo kye kiramu nti atugamba nti bwe tumunoonya atumulaba. So nange mbabuuzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu nti Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Easter yange saagirabye. Wafaananye n'abalala abali kuno abandaba nanoonyeza Easter nga ngiraba saalabye ku Easter nenkakasa nti sirina mikwano mu nsi eno. Luno nno olunaku olwa Easter tulowooza oluusi bingi bye tulowooza naye nga kyonna kyonna ekibaawo. Omanya nti Katonda bw'atyo bwageze. Okay. Katonda bw'atyo weyangeredde. Nkirabika. Yaika bw'atyo bwe yayagadde okwagala kwe. Okay, kansooke ntumireko omukyala bamuyita Immaculate ye mmanyiiko. Ntumireko ku Dorcas, ntumireko ku Esther, ntumireko ku Mutebi Lawrence, ntumireko ku Priscilla, waliwo n'omukyala omulala linnya simanyi lwe balyogera naye ndaba NOOR. Then ntumireko ne ku Nambi, siri so sure oba Nambi. Nakulayo mu comments awo ng'ogamba nkutumireko naye ndooza ye Nambi. Mbaagala nnyo, mbaagalira ddala mwenna abalabazi vidiyo zino. Nkiddamu omulamwa gwaffe kweno channel si kuleeta ntalo. In fact nze omu ku bantu abasinga obutayagalira ddala kwatula amannya g'abantu naki, naye weesanga olumu nga g'obuuziza ekibuuzo talina ngeri gy'akyewala. Naye takyogera lwa ntalo, takyogera nti ayita bano bave eno badde eno, akyogera mu mbeera nga talina way out kusomesa kutuufu kwasobola kukola nga tayogedde. Naye nga mwaba abanyize mutusonyiwe, tuli bantu ate tuliba tulina okutuusa obubaka. Kale kakati nga tunaakuyongerayo wali we twakoma. Waliwo ebibuuzo biringa 3 bye nalabye mu comments bye njagala oggyewo tube tugende mu maaso. Waliwo yagambye nti igwe motive yo gye wali olimu ey'okwekolako ye yali enkyamu nti Katonda tulina motive. N'agamba nti kati gwe okwekolako okwo motive teyali nnungi. Kyolaba maybe Katonda yakugamba kikomye. Kati n'akugamba nti ekyo Katonda olumu atuma abantu bajje bagamba abantu alabikira abantu n'abawa message nga yaabwe nga abantu. Naye mmwe mujja ne mugifuula nti ya buli omu. Muddamu oti oyo. Waawo tetusoose funa kusaala. Babadde bagenda kuwuzita kati munsonyiwe sooka otuwe essaala tutandikira. Taata omulungi kitaffe Katonda, kitaffe Katonda omwana, Katonda omwoyo mutukuvu, tukwebaza kubanga tuli mu kifo kino nate tukuŋŋaanya okusharinga oba okwogera ku bulungi bwo, okwogera ku kitiibwa kyo, okwogera ku maanyi go. Taata omwesigwa, omwoyo omutukuvu yadde nga tumanyi nti bangi emitima gyabwe bingi bibanyiiza, Mukama waffe naye gwe okimanyi. Buli omu omumanyi, gwamanya emitima, gwakebera emitima, ate naffe Mukama waffe otumanyi. So ayi omwoyo omutukuvu nkuyita wakati mu masekkati gaffe, otuluŋŋamye obeere wamu naffe, osinkane omuntu oyo gwe kinaanyiiza oba gwe kinaayisa obubi, omuluŋŋamye yogere naye. Omwoyo omutukuvu nkuyita ofuge, tujjawo okumanya kwaffe n'okutegeera, nange nzijjawo okumanya kwange n'okutegeera, nkuyita ofuge mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amen. Tutandikire wali. Weewaawo. Tutandikiddewo nze nebaza Katonda nti saba obulungi bujulizi kubumalayo, naye nga kyensinga okumanya
nti nali mukazi nga bwe nabadde njogera nga bwe nayogera nti nali mukazi ayagala ennyo okwekolako naye nali mukazi eyeemanyi nga siri mukazi nti oba ayagala okwesitaza kubanga bayibuli etugambye ebyesitaza tebiyigaane nga kujja naye zimusanze oyo yesitaza kubanga nti waliyo omuntu akola ekintu kubanga akikola oli n'ayambala akagoye nti kankambale mbatte oba kankambale ng'alina kyakikozesa munda mu ye naye nga nze omuntu omu nali mukazi atayagala kwesitaza oba kuba nali mu nsi nzijukira nti nali mu nsi naye ate sinze mukazi yali nti oba oli aŋŋamba ne ŋŋenda oba nti nyambala olugoye nenva mu nju olw'ekigendererwa nedda bino ebintu oluusi ng'era bayibuli tugamba katusooke tusomewooko kubanga ebintu bingi Katonda byasobola okwogera naffe oba byasobola otugamba naye ng'oluusi yabiwandiika mu kigambo kye kubanga yatugamba katusooke tusomeko wano katiri asobola okwogera naffe naye nga teyabiteeka mu kigambo asobola okulungamya kale kansooke nnyonyole kino anti Katonda mulungi wakisa kingi Katonda asobola okwogera naawe n'akugamba Sami awo wano togendawo toyitamu eryekkubo oyita wano nga kiyamba ggwe naye tasobola kuwa message nga yiyo ggwe nga ggwe omuntu pasono n'akugamba nti kati genda kubanga okwolesebwa abantu bafuna okwolesebwa n'akugamba nti mwana wange nkutumye genda obuulire abantu ebigambo bino oba genda obuulire amawulire amalungi genda mu kanisa oyogere bw'oti genda ne bw'oti oyogere bw'oti ekyo tekiba kikyo nga ggwe omuntu nze mukufuna mukama mukundaga makeup ono in fact nze nali sikozesa na makeup simukozesangako makeup nali mutunda ayi kati yampulira bulungi nali ntunda makeup nali ntabula ebizigo kubanga eriyo ebizigo ebitunde nga babitunda n'obisuubula n'obitunda ne bayo ebizigo gwe ng'obikola because nti oyina idea mu byo nti kati kino okikwata n'okigatta n'ekino kikola skin ennungi omuntu ono bw'olaba skin osobola omumanya nti akozesa bizigo weebiti kati gwe ng'ekyo kiyina munda mu ggwe kati nze nga nkikozesa because nali nina obumanyirivu mu bizigo naye nga makeup mutunda era nga nsobola okukulaba nti okozesa ono naye simwesiiga nga simwesiigangako bukyangambaawo sesigangako makeup ate nga nali nga nkola makeup nga musiiga abantu abalala naye nga nze simukozesa ekyo kimu ekyokubiri nti ebizigo yes nange nabikozesa kubanga skin yo okukozesa nze nali njagala nnyo chocolate color nali nga nkozesa nga ndayiteningamu naye nga siteekako makeup era nga nkomako ekyo ekizigo kyokka nga kyenteeka ku skin yange saalina kyenjagala omujjira yakitegere nti saalina kintu kyonna kyali kinkozesa bintu ebyo nti mbikola olw'okugenda okwesitaza abalala nti mbikola n'entambula oba nenesitaza abalala oba nenkola kinedda Katonda ebyo si byali Katonda ate si mwana muntu kulaba nti no ogenda kukola kikola nedda nze nali nga mbikola naye nga mbiwa abalala nga mbitunda nga business nga mbitunda nga mbiwa abalala ebizigo nali mbikozesa naye ate makeup kubanga kyenafuna mu makeup kyantuma okugamba abantu ku makeup ate kinene lwakubeera bayibuli nga bwetugamba katusomewo okwo tusooke tusome wano then tugende mu maaso tweyongereyo tuli mu kuyita mu bibuuzo nga naba kweyongerayo anakolesebwakwe byenalonzeemu byenabye nti birina okuddibwamu biringa bisatu so tusoose ku kino eyagambye nti maybe your motive teyali ntuufu kyoya Katonda yakola ki nandisome kuva waggulu naye kanyanguyirize wano mangu tuli mu kitabo kya Yokaana 16 tugenda kusoma 12 12 etugamba nti nkyalina bingi okubabuulira naye temuyinza kubigumiikiriza n'akatono weewaawo nti Katonda waffe atugamba ayina bingi okutubuulira kitegeeza tebiri wano nti naye bw'alijja oyo omwoyo wa Mukama omwoyo w'amazima omwoyo w'amazima anaabalungamyanga mu mazima gonna kubanga tayogerenga ku bubwe yekka naye ku byonna by'anaawuliranga by'anaayogera ye anaababuuliranga ebigenda okujja haleluya nti kubanga ono omwoyo omutukuvu ow'amazima Katonda waffe atugamba nti alina bingi in fact alina bingi n'ebimu tonnabimanya
omwana w'omuntu bingi byatannamanya sitaani byagenda okukozesa ate nga bingi Katonda alina obitubuulira naye tetusobola na kubigumiikiriza n'akatono kubanga lwaki omuntu oyogedde ku make-up yekka aganya okumugumiikiriza agamba nze kwekyo sisobola kivaako lwaki nti sisobola kivaako paka nawulya comment eyo nsonyiwe kale like nti twagala kuyiga naye era ne comment nsinzira comment kubanga nange nina comment ginnalaba n'agamba nti nja bikozesa paka okuwulira obubi naye ng'ekigambo kya Katonda kitugambye nti ayina bingi byagenda okutubulya byatannatubulya naye tetusobola bigumiikiriza n'akaki n'akatono kubanga lwaki tetulina bugumiikiriza mu kyo kati ng'alabira ddala bamumalawo kubanga bamuggyako make-up kati bw'aba alemedde ku make-up nga bamumalawo anaagumiikiriza ekira ne bamugamba nti kati leero ogenda kumala ennaku 3 nga tolya anaasobola okukigumiikiriza tolya tonywa beerawo ku lwa Katondawo anaakigumiikiriza tasobola kubanga tasobola kigumiikiriza ye Kristo Yesu naye n'atugamba nti naye oyo mwoyo w'amazima agenda kubibabuulira byonna byanaalaba nga tabyogera ku bubwe yekka wabula ku lwani kulwabala so ekyo kiddamu buli omuntu ajja n'asomesa olinaga kyawandiikibwawa ebibuzo bitotero biraba ng'omusumba ze wano n'asomesa naye olw'okuba ono ayagala buli kimu tekiri mu kigambo ekyo kyawandiikibwawa kiddamu abo bonna kiddamu bano bonna kubanga agambye ayina bingi naye kati n'ekimu toyagala kigumiikiriza kitegeeza n'ebingi togenda bigumiikiriza naye gwayagala omanye ebino ebintu ate tubyogera nti oba tubyogera olw'okulemesa mukwano kubanga nze kati ndi mukyala nze omukyala aba ayambadde make-up tekinnuma tekimpisa bubi kubanga nze simuwambadde sijja gamba nti wakuba sirina ssente nedda mbeera sirina ate obugo buba mwoyo ate awo mba sigaddeyo eri mba nsusse n'abasigadde mu nsi kuba abali mu nsi obasanga tebalina bujja kati nze simanyi lwaki ngamba omuntu nti teweesiga make-up nenva eri neŋŋamba nti bannange make-up biki lwaki mwesiga make-up no saagala kuba nange nali mbikola nze nkugambye nali ntunda bizigo ku Galiraaya in fact nandikuwadde n'evidence nali ntunda ebizigo ku Galiraaya nga mbitabula nga ntabula ekizigo n'ekitunda $5 n'ekitunda $4 $3.7 naye nga mbitabudde mukakebe nga katidi bwe kati naye lwaki kubanga yali business kati olw'okuba nti ekyo nkirina munze mu idea sobola ate gamba nti kanfune idea edibye ekyomulala oba mugane make-up oba ngambe nti njogere ku kino naye lwakuba ekigambo kya Katonda kitugamba nti bingi naye nga tebiri wano kubanga yatulekera omwoyo omutukuvu oyo w'amazima ono w'amazima bw'anajja tagenda kwogera ku bubwe naye ku lwa Katonda tubadde mu kitabo ki ddamu kansomere nga wetuvaawo kubanga nange kannyumidde ddamu kansomere kubanga omuntu ajja n'asomesa wano oli n'alyoka akubuuza kyawandiikibwawa kale tuli mu Yokaana si first John tuli mu John yes ekitabo kya John essuula ya 16 olunyiriri akanyiriri ka 12 oyinza okukoma paka 13 kagamba katya etugambye nti nkyalina oba nkuwosomewo kankensomere weewaawo Yokaana chapter 16 verse 12 nkyalina bingi okubabuulira naye temuyinza kubigumiikiriza kaakano temuyinza bigumiikiriza kaakano 13 naye bw'alijja oyo omwoyo ow'amazima anaabaluŋŋamyanga mu mazima gonna kubanga tayogerenga ku bubwe yekka naye byonna byanaawuliranga byanayogeranga yanaababuuliranga ebigenda okujja nti yanaatubulira ebigenda okujja kubanga bingi bikyajja kyekyo kyenkugambye nti bingi bikyajja omwoyo omutukuvu agenda sigala ng'agambye ensi oba agambye Uganda nti in fact Uganda second born kijja sigala ng'omwoyo omutukuvu kubanga bingi agenda bitubulya bigenda kujja
bigenda kujja kubanga era tekirimu muno kubanga era ne covid bangi mukama yababikkulira nti waliwo ekirwadde kigenda okujja kuba bigenda kujja abaawakana era baawakana naye babirabako kubanga yoyo omwoyo w'amazima tayogera ku bubwe yekka so kati Katonda bw'alaba nga ddala abaana be bali mu kintu ekitali kituufu ekigenda okubasuula mu geyena ate lwaki abeera takozesa omwoyo omutukuvu okwogera ekyo okay kati ekirala kya waliwo yagamba nti ebyamalidaadi okwesa ebyamalidaadi biki mulimu n'essimu weewaawo lwaki gwe okyalina essimu weewaawo ng'ate mukwolesebwa baabikugaana lwakuba nti nyinza okuba nga ekyawandiikibwa ekyo kijja turiisa sigira bulungi bwe kiri naye mukama waffe yatugamba oba ekigambo kya Katonda kyogera nti ekkanisa eyasooka ekkanisa ey'olubereberye ekkanisa ey'oluvannyuma erisinga ekkanisa eyaki ey'olubereberye bino byonna bye tulimu n'ensi byerimu Katonda abimanyi lwaki ono .com tolowooza nti muzungu yaleese .com ono ensi yedda bano abasajja betulaba ba Pawulo mu Bayibuli ene betulaba Pawulo bwe yagendanga nga mukama waffe Kristo Yesu oba Katonda mwena amugambye nti genda obuulire enjiri oba genda ogamba abawo nga nnabbi yatambula okumala emyezi nga 63 ali mu kkubo baalinya bakozesanga ebintu bye bakozesanga ebyedda naye leero ebyedda kubanga ekkanisa ey'oluvannyuma yeene eyaffe gye tulimu kati erisinga eyaki eyasooka olw'okuba erisinga eyasooka kitegeeza eno eyaffe erina kubanga etambulira ku sipiidi ya waggulu etya .com tuli mulembe gwa .com Katonda akimanyi eno essimu osobola okubeera wano n'oweerereza mu bantu nga 1000 omulundi gumu yeye ekkanisa eyaki eno gye tulimu ey'oluvannyuma nti essimu eno si mbi si kye tutegeeza nti essimu ki mbi ne bino byonna bye tulaba omwewundo si bibi naye omwewundo omubi lwaki nti sitaani mubbi yajja okutta okubba okuzikiriza nga Yokaana 10 bwe tugamba nti yajja okutta okubba Yokaana essula 10 yajja okutta okubba n'okuzikiriza naye wansi wano olulala ne lutugamba oluddako katusomeeko kati ninawo tulyoke tugende mu maaso bulungi okay atuli ku ekyo ekibuuzo oli kye yagambye nti waba Sister Prossy yayolesebwa kintu kya okwetonaatona okwesa ebyamalidaadi ne make-up biki babimugamba lwaki ate yalina essimu Rolanda yowa yeyita mugundi simanyi oba tekikuafectinga kale webale so tumenya kyawandiikibwa okulaba naye era nga kino togende olw'okuba oli musumba olina gy'ogenda ogenda mbalala kubuulira kigambo kya Katonda togenda kugaana linnya mmotoka nti olw'okubanga kyamalidaadi tojja tambuza bigere ebintu ebimu nyinza olikanga avuma naye ebintu ebimu era yatuwa common sense ye Katonda olumu okumukozesa okitegedde wembeera nga nina kati for example ekigambo tuli mu kyogerera wano Sister Prossy ali mu kusomeseza wano wetuli naye wenaakwata n'engiteekayo ku internet bangi abagenda oweebwa omukisa oba n'okubaako byayiga ng'ayise ku mukutu ogwa internet ffenna gye tukkiriza nti weetakozesebwa bulungi katukozese kino kati kino kati kigamba bwe kiti ddala mbagamba nti ayita mu mulyango ng'ayigiriza mu kisibo ayita ddala mbagamba nti ayita mu mulyango ng'ayingira mu kisibo ky'endiga naye n'alinnyira awalala oyo ye mubbi era omunyazi naye ayita mu mulyango ye musumba ow'endiga kino ekigambo nkireese naye kigenda kuyamba kikuba mbadde njagala kumugamba kiri Yokaana nti Kristo ye yajja kino kya Matayo kino kya Yokaana essula 10 nti 10 verse 1 kitugambye nti ayita mu mulyango nti lwaki
bino byonna byonna ebintu bitubeerako bino byonna byonna Kristo Yesu mwesigwa nti yakimanyi kubanga ayagala akulungamize ddala mu kkubo eryo otambulire mu kkubo eryo kubanga tuli ku mulembe ogw'ekisa ogutambula n'omwoyo omutukuvu nti waliwo omuntu ajja okujja nga nayo azze mu ndiga naye ng'ayita mu mulyango omulala ng'ayitira ewalala katukidde mu bulungi nnyonnyole ndoza tukitegeere bulungi ayingira mu kisibo ky'endiga naye n'alinnyira awalala oyo ye mubbi era ye munyazi naye ayita mu mulyango ye musumba w'endiga kati ayita mu mulyango ye musumba w'endiga ekyo kyengezaako bagamba nti ogenda kuŋŋamba nti ebintu bino bya .com esimu nayombi ebikimbi bino ebintu byonna Katonda yabimanya guno omulembe gwe tuliko oba .com ono gwe tulimu Katonda waffe amumanyi bulungi naye olw'okuba nti akimanyi nti ekkanisa eyasooka yali ya wansiko naye ey'oluvannyuma egenda kubaamu .com mungi nti omuntu mwangu nnyo okukola ekintu ekirala kyonna nti ku ssimu kuno omuntu asobola okuyitako mangu najja n'akubba n'akunyaga ng'akuyise mu mulyango ogwa Kristo Yesu najja nga mu Kristo Yesu nga muki n'akubba n'akunyaga ne weesanga ng'osigadde kiwongolo omwoyo omutukuvu agenze tewakyali kumanya tewakyali kutegeera tewakyali buli kimu kyonna nga buli kimu kyonna kitutte atya nti essimu eno yajja Katonda yagimanya naye ate doctrine y'omubi ye kyeyakola yamanya nti oleese essimu era egenda kubaawo kubanga bagambye kanisa eyasooka n'ey'oluvannyuma egenda singa kati nange ngenda kukola nti essimu bagyagala naye nze kyengenda okukola ngenda kukola ekintu ekyo kimu ngenda kukola ebintu ebyesittaza mbiteeke ku ssimu eyo yennyini gy'obakoledde gwe mulyango guno oba muntegeera nti ayita mu mulyango ogwo omufunda waliwo ayijja okuyita mu mulyango naye ng'aguyitamu bulungi ne wabawo ayagala okuyita mu mulyango ayagala okuyitira w'oyitidde naye ng'ate azze kubba era azze kunyaga naye nga tagenda kulaga nti azze kunyaga kati eno essimu weeri nnungi era etuyamba bw'ogikozesa obulungi era ejja kukola ki ejja kuyamba ejja kwanguyiriza naye gwe bw'onookwata essimu n'ogenda mu byesittaza n'onoonya abakunamye n'onoonya simanyi abali bano ba homosexual byonna kwebiri kubanga ye yakimanya nti ogwo omulyango nange mwe ngenda okuyitira ontegedde so basically kyogezaako okugamba nti essimu kintu kirungi era n'ebirala birungi ebirala emotoka nnungi naye omulabe yakimanya nti nga Yesu we yagamba nti kyaki ey'oluvannyuma ekkanisa ey'oluvannyuma eyasooka yamanya nti bajja kwetaaga essimu yes era nti guno omulembe guli bwogwa .com obuulira enjiri okola ki na biki empuliziganya na biki byonna kati nange kanzijjaawo wennyini ku ssimu nteekemu mulyango nange mwengenda okuyisa ebyange kyekyo kyentegeeza okitegedde amiina oba okitegedde kubanga eringa internet tugyetaaga era nsobola ogikozesa nze kuba nyina bye ndi mu kusoma omuyizi ali eyo onoonyezaako waakawo research biki tojja funa buzibu weewaawo naye ate internet y'emu eyo era gwe mulyango gw'oli ayagala okuyiteekako senga ogendamu ng'onoonya bintu bya kitumbaavu oba ogenze weewaawo kati naye weyapimira era yakipima ate n'atufuna kubanga bwatufunira wewa nti ne bw'oba mulokole ne bw'oba muki omuntu olaba bino bye tubeera ku TikTok biki bikyogamba bisanyusa oba bikola ki naye ng'ate ebibaayo olaba ebikolebwayo bingi TikTok yennyini k'osanga pasita abuulira enjiri naye ate ku TikTok yennyini n'osangako abeeyambula so ekyo I think okizeemu bulungi oba nali na Pastor Fred oba nabadde na Pastor ani alina ka statement ke yakola n'aŋŋamba nti
sitaani takolangako kike kituufu nnyo naye ye kyakola 100% ajja mu ebyo ebirungi for example ebikoleddwa mwaleetisa obutwabwe weewaawo sitaani kiringa nti oba sitaani takolangako muweereza era abaweereza bonna boolaba baseesetuse bavudde mu kkubo sitaani takolangako muweereza basooka kuba abaweereza ba Katonda kati olw'okuba nti lyekkubo lyerimu naye mwalina okuyita gwe muweereza gwe kyova olaba kitugwanira okuba nga tulaba nnyo bayibuli kyeva etugamba tulina amaaso naye tetulaba tulina amatu naye tetuwulira ebiwowongole by'abaana bingi nga musajja abeereyo n'agamba nti tuli biwowongole by'abaana tuuka n'ekiseera n'akambula n'agamba nti mulowooza asobola kufuulira Ibulayimu amayinja abaana amayinja ago ne ngafuuliramu Ibulayimu abaana because nti agenda n'atunuulira abaana be oba abandi badde abaana be ne gwalaba nti ali chosen n'olaba ng'ekyamazima ebyensi bino lino ekkubo mwatubbidde kati liwe kati kasuula omwana w'omuntu n'agwa mu ntata kyola era abaweereza ba Katonda bano abakyuka nga baali ku mulamwa sitaani bw'abakyusa tabajjaayo nti wakati obadde pasita amulekayo ate tasobola mujjayo kuba si yamuteekayo lwaki era ne wakyuka asigaza akatuuti ke kamu enkola y'ebintu ng'eringa efaanagana naye nga tayiminga omulabe kati ekirungi titulina Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira Katonda bw'akuwa teyejjusa alina bingi bw'agamba nti akuwadde obuweereza n'abantu abakuwadde teyejjusa ate tabikugjaako aba akikuwadde amaze teyejjusa era teyemulugunya nti nanti namuwa ebintu byange namuwa sente zange namuwa emmotoka zange akakireete emmotoka zange kubanga okyuse no Katonda talinga mwana wa muntu bw'agabagabye akuwadde tagenda kwejjusa kyakuwadde tagenda kikuggyako ogenda sigala ng'olimu ekyo ky'olimu sitaani ye yejjusa kasiri yaŋŋamba ndowooza ye yejjusa kubanga ye sitaani gamba akuwa ne sente n'azikuggyako ate namaana akutta n'ekikumi n'akayumba ke yali azimbye baakanona baakatwala Katonda teyejjusa bw'akuwa kyakuwadde bw'aba akuwadde obusumba tasobola bukuggyako nti kankumaamule obusumba akuwa obusumba n'akuwa obuweereza tabikuggyako kubanga tasarwa alina bingi ye byonna mu byonna asarwa kye bw'obuntu bwakuwadde olowooza bwenkana kikuye tasobola kwejjusa n'akatidi so Katonda ffe talinga mwana wa muntu mpozi n'ekirala kye mbadde njagala okugyayo obulungi era kubanga ekyo tubadde ku simu naye era ekya makeup nkyayagala okkittaanyako anti makeup ono kubanga ye mbadde sinakitaanyako bulungi kubanga tuleeseemu n'essimu byonna nga bw'ayogedde nti kati nikitegeeza n'essimu mbi naye ekyessimu nsuubira akitegedde ebisigadde abitegedde weewaawo naye nga ekya makeup yagalagaana mukwano gwange ddayo bw'oba oli mu Kristo Yesu twagala ggulu nze kubanga nze munaye mukama wange Katonda wange kubanga ffenna eggulu yasse kinoomu ogenda bwogu oba kuteekayo bwomu ebibyo bikuteekebwa mu maaso gakugamba nti Zabuli etugamba nti wabikola n'ensirika n'olowooleza ddala nti nenkanankana naawe naye akugamba ndibiteeka mu maaso go kati nkubuulire Katonda waffe ekizibu kirungi kyayina nti ye bw'ayogera aba amaze era aba ayogedde amaze naye gwe mukwano gwange nkugamba tulwanirira ggulu eno ensi temuli kalungi ebyensi bikoma wano makeup yekka tasobola kukulemesa Katonda kubanga waliwo ekitu ekiga kyandikwa kitugamba mu Matayo nti kiki ekiritwawukanya ne Kristo kulaba nnaku kukola ki makeup ayinza okwawula ne Kristo akuwadde omukka sirinda gibina oyawukane n'oyo akuwa sirinda ey'obulamu ey'omukka ogwo gwossa ani ayinza okwawuka so kaakati nze nkubuulira ekyo njagala kittaanya obulungi nti nkubuulira gwe nga gwe weekolemu omulimu okusinga otunuulira Prossy ddayo ogambe naye nange nina Katonda gwe nakkiriza simple nakkiriza ki bayibuli etugamba abakulemberwa omwoyo omutukuvu abo be baana ba Katonda ddayo wansi tula wansi vunnama ku mavivi go Katonda affe mulungi ayogera 100 ku 100 era ne waba tayogedde kitegeeza olina wookyamye wosesetuse ate era waba osesetuse n'omukabina n'omugamba nti taata nzize alina watugambira mu kyawandiikibwa kiri mu Yeremiya 15:19 nti kale bw'olikomawo laba ndikuza bw'olyawula eby'omuwendo omungi okubijja mu bitagasa laba olifaanana ng'akamwa kange
kankikusomere naye nga wokisomera ogatteko ne kano ng'onnyonnyola buli kyonnyonnyola ogamba tulungamizibwe mwoyo mutukuvu abatamulina tukoze tutya amina tumufuna tutya tumusanga wa tukatuveeko eno Katonda tumusanga wa because nandiyagadde nange okubanga nnungamizibwa mwoyo mutukuvu kikulu nze mulaba ntya mwakola kyo mufuna okitegedde nakyo njagala okiddiremawo kale alina sister Prossy tugezaako kweyongerayo n'okusomesa kwe tuli nnyo mu makeup okwewunda n'ebyamalidaadi yafuna okwolesebwa nkumulaga mu Katonda amulaga nti ebintu ebyo bibi era bikyamu infact mu episode yasooka yatugamba nti yalabanga makeup nayo makeup bamukola mu nkwaso wangama nkwaso enkwaso ebimu nabiraba nga sibitegera nabitegera naye nga bikaabya nga bibinyo bikaabya so wetugenda otambulira bingi byatannaba kwogera twagale tusoke tujjewo ebibuuzo bino because wotabiddamu olumu omuntu ayinza obutatambula naffe kumutuusa kukundi yaffe gye twagala teaching yaffe atuukeko so wuliriza naye most importantly wuliriza nga wootegeera towuliriza kukwata nsobi kubeera ensobi oba oyagala gikwata ojja gikwata tuli bantu zikolebwa so wuliriza ng'olina gundi yakutegeera okitegedde obadde olina kyeyagala Yeremiya tuli mu Yeremiya 15 verse ya 19 Yeremiya 15 verse 19 Mukama kyava ayogera bw'ati nti bw'olikomawo kale ndikuzza olyoke oyimirire mu maaso gange era bw'olyawula eby'omuwendo omungi okubijja mu ebyo ebitagasa olibanga akamwa kange balidda gy'oli naye ggwe toddanga gye bali. Yes. Nti bino ebintu bwe tuwaawula eby'omuwendo omungi kubanga waliwo eby'omuwendo omungi n'ebitagasa. Bino ebintu bye tulaba ku nsi abooluganda bitagasa tebigasa. Yawula ekyomuwendo omungi okubijja mu bitagasa nti bwe bagamba nti Mukama omwoyo mutukuvu ayogedde nti makeup mubi nga tonnayewakaniramu ekyo kintu ekyo kyekyokwawula. Omanyi kigambo nakyo kikulu nnyo okubikkulirwa ekigambo nti nga tonnayomba tonnagamba nti nedda lwaki makeup mubi soko tule wansi mpola. Omanyi omwoyo mutukuvu ayagala nnyo abamuwuliriza n'abantu abafaayo kwegamba kwe kunyikira okumunoonya n'abanyikira okumunoonya bamulaba. Tula wansi ku kigambo ky'owulidde gamba Mukama kkiriza okuyiga ogambe Mukama mpulidde ekigambo bwe kiti naye okyogerako ki nga memole yo mu butuufu ogitadde wansi ku kigambo ekyo ogambe nti naye ekigambo kino okyogerako ekyo kyekyomuwendo olwakulaba. Omanyi Katonda alaba mitima bw'akebera omutima gwo ng'oyawudde ekyomuwendo kino okukijja mu butagasa kubanga ekyo kiba kya muwendo. Bw'otuula wansi ne bwekolamu omulimu gwe wekka n'otunula n'ogamba Mukama ogamba ki ku makeup mubi kale nga mbadde simanyi nga mbadde sitegedde kale mbikulira Mukama kale nange ndaga kubanga nange mukozesa ebyo byokka kintu kitono nnyo bwe kiti Katonda nze kyemmanyi wa kisa kingi ajjudde ekisa n'okusaasira ayagala nnyo abamwagala n'abawulira ekigambo kyo kubanga bino bye twogera si byaffe nange si byange nange munnange bwe nabiraba tebyali byange kubanga nange nalaba ate nze nalabayo entiisa nnene kubanza ate kye nalabayo gwe oyinza okuba tewakiraba naye nga nze kye nalabayo nga nze nayawula eby'omuwendo omungi n'embijja mu bitagasa ne ŋŋamba Mukama kwekolako simanyi nkyuka ekkala kubanga ndabika mbadde ndi mubi nga ndi muddugavu Mukama enviiri zino mbadde nzisiba naye Mukama bwe mba mbadde nsiba enviiri Katonda tagaana siba nviiri ng'osibye zizo. Yes, osobola okusiba enviiri zo naye ng'okozesezza ki lwaki bino byonna bizze lwaki nti ekkubo lino lyenkusomesezza oluggi luno sitaani aluyitamu atulaba twagala nnyo ebyensi twagala nnyo amasanyu twagadde nnyo makeup kati gwe ogambe Katonda nti Katonda wantonda bubi nina okubeerako mu makeup wangamba walimu neyerusa in fact neerabidde okuleeta ekifaananyi kubanga bano abantu nandibadde mbawa ku bujulizi obwa ddala
neyerusaako ate ne wano nali ndoza siri mweru noba mweru nali mukyala mweru ddala munange bya seka busesi naye munange Katonda bwatu bwatukamula kyensinza okuyiga mu bintu byonnyonnyodde nti si buli bye mukoonako tokola kino mu kibi naye oluggi luto obuzibu kubanga ye ayita mu lujjolo olwa Katonda lwennyini kati kankubulire ekintu kya Katonda kyennyini sitaani mwayitidde okutta abangi gwolooza lwaki ekkuba erigenda mu bulamu funda naye erigenda mu kuzikirira gazi n'abayitamu bangi abaliraba bangi mukwano gwange abantu bazikirira buli lukya abantu bafa ensi yonna nga weetoolodde abantu mu buli sekendi bayinza okuba bakutuka balinga 100 ate nga mbaze 10 butono bwengezezzaako okugamba malwaliro around Uganda bayinza okuwera 10 buli sekendi in fact nze nyinza okugamba nti abakutuka okufa azini abafanga balwadde abamu balwadde katugeze physically mu nsi yonna kale oba mu 10 batono anti kyenkugamba kati katugeze wali entalo nga tukubijje naye nga abafanga balwadde nga bafanga balwadde abamu nga bafanga kyekiseera abamu nga bafa badda gisala wali emotoka nemukuba abamu ebyo banji basinga ne10 naye kati abo abantu bonna abafu lunaku mu sekendi emu oba mu ssaawa 2 gwolowooza nti bonna bagenda mu Bwakabaka naye Katonda lwaki akaaba because nti ffe tuzikiridde olw'okubula okumanya ng'ekigambo kye bwe kitugamba kuba ekyoluggi ekyo sitaani yamanya kati nze Sami kizibu nnyo era tekisobola nakuba okundaba mbu ngenze mu ssaba ndeeko kyensaba ewaawo n'amanya naye Sami ajja kgenda mu kyaki kangende mu kyaki naye n'agenda mu kyaki lwe lujji bw'agenda mu kyaki alaba Sami n'amutunuulira n'agamba naye Sami kubanga sitaani akema endowooza zaffe kankubuulire ate takema bya Katonda byatuwa naye atasobola okukema endowooza zaffe n'amanya Sami oyo ayagala nnyo kuba kugamba n'akupima akumanya aba amanyi kati ebyo by'oyagala Sami sitaani kwasinziira okukusuula otegendereza kati yensonga eno eriwo nti oba Uganda tuli second born sitaani akimanyi nga Isirayiri bwe yalondebwa sitaani akimanyi kyova olaba afuba nnyo okulaba nga bangi musigala muli mu kibi okinyonyodde bulungi atakitegedde ddamu olaba evidiyo eno okuva we twatandikidde ojja kitegeera nga wena bagambye nti laba vidiyo nga vidiyo ogiraba kutegeera kyotategedde obuuze togiraba kuwakana nakukwata nsobi because wera wogenda ku nsobi tulina oba tulina zetukoze nga kuva twatandise shootinga tuli bantu abantu sobya so nze nkitegedde ekyoluggi ekyo kubanga nze bulijjo ekibuuzo kyange kyembuuza kiri kimu era ansa gyenfunye ompadde nti abatugamba kino kiveeko kiri kiveeko bya sitaani utuba buli kimu tugenda kivaako buvi olwo amaanyi ga Katonda galiwa tebakinyonyola kutukinyonyola batulaga bibi ekyo kibi naye kati gwe okinyonyodde nti necessary si buli kimu nti kibi obuzibu luggi luno oluggi otegendereza ekyo kyoyita ekirungi kyekikutwala kyobeeramu nga kirungi kubanga Bayibuli etugamba nti ekigulumizibwa mu maaso ga Katonda kya muzizo ate ensi egulumiza ebintu bingi ensi egulumiza abasumba ensi egulumiza abaami ebintu bingi ebyokukozesa in fact gwe kyoli addicted nakyo kiba kya muzizo nti nze Sami nali njagala omupiira era nze nga tolina kyoyinza kuŋŋamba omupiira gugenda kuzannyibwa mupa puroguramu Roland asobola okikugamba weewaawo kati awo wennyini kukyoyagala wasinziira era nze nga Roland asiiba ayomba nange especially ku weekend
Saturday Sunday nga tayagala nnyo okukola programu nange gwaggulu kubanga akimanyi 10 ku 10 oyagala njabbirekawo tojjabbibaamu ngende we gunaggwa nja kudda ekyo kyennyini ekyo ndabi ndoza kinyambye nnyo obuuza ebintu bino nembikuuza nonyonyola because I believe answers tuzifuna ate ebintu bino mbibuuza naye amushuwa wembuuza ekintu wabawo abafaanana nganze abafunye ansa leero nkedde funa message ey'omukyala nga neebaliza ddala nangamba Sami weebale nnyo nze mmaze ebbanga nga waliwo ebibuuzo ebiri mu bwongo bwange nga sifuna ansa zaabyo makyaki yonna gye nsabidde abasumba bonna nga ansa zigaanyo naye soffe ebibuuzo bibiri waakabiddamu okuyitamu abo booleeta nangamba ekisooka Sister Prossy yakiddamu tabiŋŋambye naye ye amanyi ansa ze n'ebibuuzo ansa ze yafunye ekirala kasirye yakizzeemu weebale sa yamushuwa nti ebintu byembuuza wano kubanze siwandiika bibuuzo wabaawo abayagala ansa eyo kati oyo ayagala waawuliriza ng'alina bwongo bwakuyiga nakutegeera nga si kuwakana aba afunyeemu kakati simanyi oba ojjukira we twakoma tuddeyo ku kintu kyaffe kukwolesebwa kwaffe kyemmanyi ebibuuzo tubizzemu kujja kulina kyala okwongera tugende maaso tuddeyo wali kyenzijjukira vidiyo yaffe yasembayo yakoma ng'ogamba nti sitaani ekisooka amanyi kye twetaaga asobola olaba bye tulowooza era waliwo noŋŋamba abazungu beeri yabakkusa osimanyi bo wakyogerawo otyo nzijukira twakoma around there era nga twakoma ng'onnyonnyola nti wayina enviiri zewali osibye naye Mukama oba yakulaga nga zisota yes twakoma awo twongereyo kakati we twakoma nga we tugambye nti bwe bangambye tutandikire awo twabadde tuli ku bazungu like nga tugamba nti twali nno tulina ku kyampale kubanga twali tuli ku bintu bingi naye ekyensinga okujjukira nti Katonda waffe atumanyi amanyi cultures zaffe bayira we Katonda amanyi okusinzira okuva ku culture yo y'omuntu gwe ng'omuntu nti kati Omuganda oba mu nsi yaffe Uganda kino kyesitaza si culture ziri zemu ezo temuzireeta abooluganda like yes nti kati asami tosobola kugenda wa nazaalawo omuntu yenna tasobola kugenda wa nazaala oba nze sobola kugenda wa sezaala wange nti ate nedda Katonda atumanyi era amanyi kuba ye yatutonda byonna ye yabitutonda n'ennimi ye yazitwawula twali twogera olulimi lumu mu lubereberye nga twogera olulimi lumu naye Katonda waffe olw'okuba yali Katonda n'alaba nga bwe twogera olulimi lumu tusobola okuba ki n'akyankalanya olulimi lwaffe kati Katonda amanyi omuzungu gwe wenna okola ekintu olw'okukoppa embeera eva eri n'okoppa ekyeri okukireeta wano Katonda amanyi omu Nigeria, Katonda amanyi Uganda, Katonda amanyi omu South Africa, oba baki simanyi bazulu simanyi biki, Katonda amanyi abazungu Abamerika, Katonda amanyi bano ensi nyingi yawo. Katonda ffenna atumanyi. Era olw'okuba nti Katonda ffenna atumanyi yensonga nali njogera ku kintu nti oluusi abantu bakoppa ebintu bingi ne bakoppa katugezenga enviiri ezo kubanga bo bayina enviiri zaabwe bayina bintu byabwe babiyina abamanyi kubanga bwe butonde bwabwe olw'okuba nti bwe butonde bwabwe abantu naffe atukola ki atumanyi nze nafuna okwolesebwa nga bwe nabadde nali mbanyumiza nti nasanga omukyala ne musanga naye then nga maze okulaba ebyo byonna nafuna okwolesebwa nga nsibye enviiri ina enviiri ze nali nsibye kyali kiwiigi bakiyita wiivu kyali kiwiivu anti sikyabimanyi nabbimanya yabinsiimulamu kyali kiwiivu ekyo nga nkisibye kyali kya kkala kati bwe nsibye ekintu ekyo okumanya sitaani mulungi nti kyoyagala kyennyini mwakolera nga bwe nkigwe nkugambye emabega nti mu ekyo ekiviiri kye nali nsibye
bwe ntambula nze nayagala nnyo Katonda mu kusookera ddala. Era nga omulimu gwonna Katonda gwantumye ng'okola n'okwagala kwange n'amaanyi gonna, era nga nfuba kuba kusabira muntu oyo musabira nga Mukama twalaba edda ekigambo kyo kitugamba nti obubonero wabukolanga abantu ne abalema ne batambula abalwadde nalina okubelieve eyo nga njirina so nga tinga bwe nsabira omuntu nfuba nnyo okulanga nkozi naye musabira nga musabira kale mulemerako si mulemerako nti mulemereko mubeeko naye kale nga manyi nzikiriza kikyuse era kimuvuddeko era nafunanga gundi nyingi nga abantu bagamba banebo biki bwe bityo naye ebyo byonna nga bibaddewo nasanga omuwala nali ngenze waffe nga maze okusiba enviiri ezo bwe nsiba enviiri ezo nengendako ku neighbor omukazi yangwa yadduka nze kugaye sitaani mulungi naye akimanyi nti ekyo kyoyagala mwasinzira okukola ki okusuula kati sitaani buli womukuba ebyo tulaba musaba faya simanyi muliro oluusi osaba toteredde biki omukuba obuliro bwe ne bumwokya naye akulinda oyinza okudduka mayiro nga 100 ye n'akulindira n'adda wano ng'atambula mpola mpola naye olw'okuba nti kati kaweke kaba katiri akakusuula okudda emabega ye ng'akuzzayo mayiro ate nga lwenda oba 10 na 10 oba na 10 okuzza emabega kakati munnange omukyala nga ngwa omuyisa omulungi sitaani mulungi nnyo mugezi mubbi mulimba nga bwe nkugambye nti oli mugezi kubanga yeegonza ng'akakira ke oli mubi naawe mubbi yajja kubba kutta n'okuzikiriza awo mulungi mu ebyo kubanga byeyajja okukola ki okola kati munaye omuwala ngampa aga ennene nga nange bannange naloose ekiroto yegwe gwennyini gwe nalose biki ndose ekiroto ng'omuntu bwati naye ng'atammanyi nze kyemmanyi yali enninako gundi nga mmanyi nalina waaba omuntu gwe nali nsabiddeko yali mwana nga mwana muzibe yaziba amaaso omwana oyo yali mu mbeera mbi kale nenyimusa okukkiriza ne tusabira ku mwana oyo naye kati sitaani olwedde ono yali akikola ki akimanyi bannange sitaani yayimaawo omukazi n'alyoka ngamba nakuloose biki nange nengamba Mukama ate kale nenkyewuunya saasanyuka nnyo kubanga era nali siri mukyamusi kubanga njagala nnyo okugoberera omwoyo omutukuvu ebyokukyamuka ebyo nabyo si birungi kubanga nabyo bisuula naye nentuula wansi bwe ntuula wansi netugenda nanyonyola ebinyonyodde ne tusaba kati bwe tumala okusaba netusaba naye nze neŋŋamba kati omuwala kyayogera yaŋŋamba nakulabye ng'osibye ezo zennyini enviiri kyokka lwe ŋŋendayo enkeera olunaku lwe ŋŋendayo lwe nali ŋŋenda saagenda enviiri ne zinnemesa kati nensiba enviiri ezo kati neŋŋendayo kati omukazi ng'akootinga enviiri bannange ng'ofaana enviiri ezo zennyini enviiri ezo ebyo by'owulidde oba ebyogeddwa mu episode eno si birowoozo bya UNIQE Media nga channel awamu n'abagikulira wabula birowoozo by'abantu ssekinnoomu mu kiti kyabwe.